Abakulembeze n'abatuuze b'e Mutungo ku byalo musanvu batudde mu lukiiko okusala amagezi ku ngeri gye balina okusigala ku ttaka lyebakayanira ne Dr. Kasasa Buule.Baagala abakulembeddwamu omubaka w'ekitundu ekyo Engineer Ronald bali mwezo nsubuga Meeya wa Nakawa Paul Mugambe bakansala ne bassentebe okubadde Keno Musanyusa kansala Moses Mugisha okwera n'abalala beetabye mu lukiiko luno ettaka lino liwezaako obunene bwa yiika 6.4 era nga liriko abantu abasoba mukakadde kalamba era ng'omusango guno gumaze emyaka 30 mu kkooti obaba n'amateeka eyo obudde batuta obudde buwanvu nnyo olwaleo basala nti no basalao ne bagamba nti no Kasasa nanyini ttaka enkya ne bagamba ate mukulu wasajja ye nanyini ttaka kati bbuleesa obuzibu kati fe abatuuze abatu ababeera mu mutungo awangala mutungo ntitamanya tuli kwani ani nanyini ttaka kitwanisabye ekisooka paalamenti okuintervina ku nsonga za mutungo tewali yali avudde mu government kutuyambako abantu baffe babonyebonye bangi babatuteeka amayumba bangi babatutema kooti government esirise abatuuze basula emitima gibeewanise ku mitwe nga baagala government eribagulire liriko abantu abasukka 10,000 nga liri ku byalo musanvu nze najja mu 1993 olwo okuba nti ekkooti eremeddwa okutubuulira ekituufu tetukyagala kumanya ani nannyini ttaka kuba ffe tulina lyabalangira twagala Land fund ikolewe Mutungo nafe tubereka tuweka kasawe tuli government nga tukola guntu tukola budget tusobola okwata cent ne tuziteeka mu budget ogulira abantu bano ettaka kubanga n'abalala bonna government osobodde okubagulira ettaka Mutungo beetegefu government egenya mu land fund eveyo esasuye ettaka kwabo bananyini tubere no Olukiiko luno lubadde lulina okwetabwamu Minisita omubeezi w'ebyettaka Sam Mayanja kyokka talabiseeko era lwabuse bakukuluma ne bamusaba abawe olunaku olulala. Nga bwe bamukwasa okulwanira ab'ebibanja ate nga tuludde tubonaabona. Owulidde kye tumwesungamu era olwaleero ali ku minzaani tulabe aneekubira ku ludda lwa Kasasa mukwano gwe oba ffe ab'ebibanja ba innocent people. Sam Mayanja totya. Weti kubuvunaanyizibwa jangu kakasa abantu obanga kyoliko kituufu abantu bali wano ba MPs bali wano ba mayor bali wano ba councillors bali wano n'abatuuze n'abantu abalina ebijja byabwe nga biri kuno kwe baziika abantu baabwe balindiridde okubabuulira kiki ekiddako Joseph Innocent Sempuma ne Marvin Museye bakusakidde egulire lino ku lwa Bukedde TV